Era buli kyolese nga kiwooma nnyo. Mwattu n'erinnya nali kyusanze birungo. Ko nimbire wano. Ate nga nkulimba nti. Nga bwonjagala naye ng'okakasonja. Tokimanyi nti nkwagala. Nze abalala bonna nabaleka. Nasigaza muntu ogwo. N'ewaka yonna nabagobayo. Waliyo ogwo? Okakase Mama. Gwe, Sara. Wanje. Kugamba ki? Kikyati. Mbadde nviiri. Kati bwe mbadde nzija. Wadova. Mbadde nviiri waliwo bye mbadde nva okukola ye. Kati bwe mbadde nzija. Sisanze baawo n'omukazi. Bawange. Baawo n'omukazi omulala. Nga bakola. Nga beekolaakola obuntuntu awo bwamunywisa kasoda. Awulimba naawe. Atasobola kubibeeramu ebyo naawe. Naye ndi kugamba kyeneerabidde n'amaaso gange. Mbasanze beenywisa busoda buswiti nga bwe beenywegera. Nga bwe beenywegera? Emirundi emeka? Oba 10. Luddawa. Mbasanze bawa omukazi abadde bw'ati. Uwa. Eyo ku kisenge abadde amulina ku kisenge. Abadde ku kisenge? Nga bali bati. Leka naawe. Kugambye bwe batyo bwe babadde. Oti. Nga beenywegera. Olimba? Kulimba Musajja nga nswaziza. Kulimba ki mukazi munda? Kukubo. Kati abamulaye bonna batunudde bati. Ebyo bintu byammwe. Nze nyenzo gwange guwedde. Omusajja njagaza ki? Mazima kuja naye ibaddewo wane wakafunye n'obuyinza obufuna omukazi ebbali. Kyokka ali ku kkubo. Oli otya? Mukulu. Ovaawo. Nva mu kibuga. Mu kibuga ekyawa. Kale ova mu kibuga ova kukola ki? Mirimu. Era mirimu. Mirate egyo bwenzi gyo tegiba mirimu. Anti kati wulira. Kati okunkwata bw'otyo otegeeza ki? Ova mu bwenzi. Obwenzi obwawa. Naye mwebale kwenywesa soda. Muli kukuba muli mu kwenywegera buli omu abalaba. Lwaki onswaza? Kiki unoonya ki ozunza ki? Ani ebigambo bino? Zibaba kuŋŋamba. Ansanzeewa. Kukubo lyawa. Gy'ova mu kibuga. Ani abigambye? Ono mukwano gwange. Ani mukwano gwo yange? Okyomanya baŋŋambye. Ani akugambye? Omwagaza ki? Ani Tobambwenzi. Sina gye nva mbadde oke. Oyagala kwewakana? Mbadde nva ku mulimu. Jackie yaŋŋambye abalabe n'amaaso aga abiri. Ono mukwano gwo Jackie yakugambye? Mukwano gwange yaŋŋambye. Jackie yakugambye? Oli ku kkubo oli mukulu. Mbwansanzeewa? Ku kkubo. Kale jangu. Ate kiki? Tugenda mba Jackie. Kolayo ki? Njagala abikugambe nga wendi. Akuwayiriza. Abikugambe nga wendi. Akuwayiriza. Njagala ongambe nti si mazimu. Ampayiriza. Akuwayiriza. Tugenda abimbulire. Tugenda bigambe. Shomanyi weekaza. Tugamba byogere mu maaso gange nga wendi. Ankakase nga bwansanze mu bwenzi oba mbadde mu bwenzi. Tugende. Shomanyi weekaza naye kambulira ti no bituufu. Tugende. Komawo nsiba byange. Mwami Kizito. Mwami Kizito. Sebo. Osibye otya? Oli mutya? Ogambo. Tuzze mbwangu. Munsuulidde omwoyo. Owaaye. Nga bw'obimanyi. Omanyi obudde buno bwakawoza amasiga. Obeera omuntu ogalaamiriza mpula. Omukyala gyali. Omukyala gyali. Omukyala gyali. Kakati waliwo ensonga. Twagala mwami Kizito gye bale. Kale munaina. Twale twagala ku Jackie. Mbadde nsaba nsooke nnyonyole mwami Kizito. Ate kati mwamuteekamu bya. Then ate mu mukyala Jackie azze. Waliwo ensonga ebaddewo. Kusingira ddala ekwatagana ku mukyala Jackie mukyalawo. Kati gwe ne wootabaawo. Nedda abeerewo. Ate lwaki abeerewo? Abeere mbadde nsaba mukyala Jackie ensonga zino tuzimale nga mwami Kizito waali. Ate ali mpigi. Honey, baby, tubimale soko jola beba. Tubimale. Yankora beba no munna. Bano mbona bakwagala. Baba Jackie. Nyabo osibye otye? Olaba ono ali mu kwewakana. Biri byoze no ngambye ewaka. Ali mu kubyegana. Mbu amuwayiriza. Akulimba. Bituufu. Jackie onsanzeewa? Nkusanze wali ku kigundi. Ekyo ku kiwolo mu kakolido. Kale olaba. Ng'oyimiridde n'omukazi. Nga mwenyisa busoda. Nga mbomwe kissing. Kakati oba ofaki obadde ofaki. Bituufu akuwa. Soko ndeke. Kakati bwegaba mazima. Mbadde nsaba mwami Kizito bwegaba mazima. Fena tuzuula amazima. Ono ankute mu bwensi si bwe kiri? Fena tuzuula amazima. Aboogere oba waddemu batabu. Kakana. Mukyala Jackie. Ofaki. Naye sikusanze. Ofaki kyembuzi ofaki.
nze nwanirira mukyala munnange wama tukoyo obwenzi wama bw'osanga ono oyiza kakati mwami Kizito gwe mukyala Jackie olubuto lwe wajjamu olwa mwami Kamadi nze nayogera bwe babiŋŋamba olubuto ndeka anti tuzuula amazima olwa mwami Kamadi ono yafuna olubuto lwa mwami Kamadi bw'otamanya n'alugjamu nayogera wayagala Kamadi omwana gw'olina ow'okubi second born owa chairman Semwanga nabyogera ono omwana gwe tulina wano omwana owange second born ono gw'olina si wuwe indeka anatisinze muzaala sigwa muzaala kakati sebo wuliriza ono abinyumiza ono yabiŋŋamba nensirika nenoona ndaga njankolako olugambo kakati bwe luba lugambo fena katuswale wajjamu olubuto gwe wangambe obimbeerera tutambule tugende bino tusobola byogerako tambula genda wajjana abaddalimba akulimba abadde akulimba omukazi anzise bannange